Alright, mbalamu siza mwe bali kubela yon subida amuli bulunji nyo, obula mbugamba butia, na nsubida amuli bulunji. Nze wa Emmanuel ogwafe kwa kubatu usako, agabaga fude mguanga. Binji timu abimanya, ebyafa mkulonda. Olezo nga tuwali munsi yafe, enze dalimu internet. Tuwazi gara wafe, unless ngeriyo mtu akutade mwaka meseji, ataka meseji maite gari effective jimara. Obo mtu naga wae kankusige mwetano kukubila kasimu. Simu za international call muzimanyi nzibu za kuba most especially kubana afa bakuba okuvebwe muchimanyi what happens ngo mudwa government kubira kasibu ka international ero musaji yakola WhatsApp, Facebook, Twitter ne bilala yakola nyo so omusaji age anajja ko Google na tusiranya fenda ndambwe ne musiranirako ngate manji liko kakati no okulonda kwaliwo Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ono yakutecho okubiri ya sinzo kuyogumia chintu chino ya nyenyezo mtine mseve naati ya jamri doku chusa ni na wede nabade mpulida victory speech ya jiyakoze mseve ni ya tidenyo na ye umsaji ya yugumize chintu chino na achiteka wea chitade tuongelo kubeda baka kamungama na Uganda ya badobi ya badeo na ye nsiteko mao luli bolu wekata tijiri ya libi kama zumba wagane wagamba ok chagula njisentamu mwate gira ya liwa kubiri obuluwe milioni satu nezi kwa mbabu mgamba mbubu ya funa abutuwa vao mituwaru 34% point something ziba mwade obo mfuna ya wango listi kwa vili mutano okusinzira ku electoral commission Kyagulanyi ebintu bino olwafuluma bwe pa yabiwa kanyizao kuoro lwenyini yabiwa kanyizao na abagamba nti mwe muve mukusaga nze sikiriziganya na bili muki sikiriziganya na byavudde mukulonda Kyagulanyi alumiriza agamba nti ba wangu de agamba nti ya wangu de obululu agamba ya wangu obululu kye kisoka era agamba nti ali mukunganya obujulizi bonna obwetaagisa okugenda mu court Kyagulanyi teyali ye Kyambogo wabula omu ku baloyazi baabwe Gwaita Benjamin Katana, yali sivinze ebintu bino, yabadde yachinga wala balumumba bwe yachikira president. Ono naye yachikiride NUP ne Bobi Wine na receiving empapula ne bisigadde binabena. Nsonga nyo Bobi Wine zagamba kwageno kubesingira ekisoka kya byonna kuba obuddukira obusoka obo muntu abakanya okubba akalulu oyina genda mu kooti era byabakama Oramu reporting na mutuntu wao nti Kyagulanyi agambye byobala tabimanyi gomanje wabijje Kyagulanyi namugambirawo bwabaga manti sibitufu ya proving atukulire bitufu gye kola ki gye binava kale no ekyo bwe kitobe kyakola ki bwe kyali so Kyagulanyi agenda mu court anytime from now agamba kasoka alinde ko internet bagizeeko muchimanyi internet ntenda ndako Mizo gamba lete nanda kovi no yoko la devi isawa munae. Na gamba kambi bako lele mbiba tereo. Muli bisanga ito yetinge komi yoye. Naka kasabu bisanze. Wosi tegira. Hey kubanga ni shua. Evifa mguanga temu bimanyi. Na temu habi manya. Katingabe newa yoko baweleza wano Uganda. Ate mchipa nitu liba amanyi. Wasu Emmanuel yoguwa yoguwa. Na gamba wahi wede mtu kambi teke teke. Bane Uganda banange. Jemusinzi na mwena muli solo kubanga mubidaba. Tulige nambi ya fayo. So faka udoha gobelda. Time pa time. Era njia kwebaza ebitongole bino bya emidiawo ne bitusakira akaluko no bulungi nnyo ne tukakola ko follow up tujja kuwa tunyonyola ebintu obulundo je boss pola as the days are going on watch tengera story no wenji kolera internet yote iko na ye njikoze era kaka sawikirifu ajitadeyo internet bwe komi ona ajisako kale nze wa Emmanuel